ng'omukulu gwa kutegezaako Eclas Kawalya yazaalibwa mu mwaka gwa 1937 ku kyalo kye bayita Kasiga saidi z'Ekapeeka Semuto era nga taata we mugenzi Israel Masembe ate nga bamuye Florence Nabawanuka. Era ng'omukulu Eclas Kawalya yazaalibwa n'abaana 15 naye ng'okula kwe yakulira saidi z'e Masuuli tewasengawo omukyala gwe bayitanga Nakyeyune Violet yasobola okuba ate nga akulira omukulu ono gwe bayita Eclas Kawalya yasobola okuba ate nga asomako era ng'okusomako yasomerako gye bayita ku Masuuli Primary School we yavaawo naye asobola okuba ate yeyunga ku Makerere College we yaviiraawo kwe kweyunga ku Kyambogo University era asobola okuba ate yakuguka mu engineering era nga mukugu alina ne digiri omukulu yali agiina omukulu omugenzi Eclas Kawalya azaala omuyimbi gwe bayita Joanita Kawalya ali mu Afrigo Band omukulu oyo gwe nkutegezaako nako olwaleero eby'endongo nga bw'obimanyi nti endongo muzimu gwasobola okuba ate gwa muziba amaaso omukulu ono gwe bayita Eclas Kawalya byasobola okuba ate ng'asoma kwe kubisuulawo n'atandika ekintu ky'omuziki era embeera nga asobola okuba ate ng'etambula yakuguka nnyo mu kusuna gita omukulu ono gwe bayita Eclas Kawalya era nga nkutegezaako nti omukulu gwe bayita Israel Magembe yasobola okuba ate nga mu sportinga yasobola okuba ate nga anoonyeza bannabitone obudde obwo ng'ayagala okuba ate nga atandikawo bandi ye era obudde obwo bandi ye bagiyita Kampala City baali bagiyita Kampala City 6 band yali ewangalya saidi z'ennakulabyawo era nga bakubiranga mu kitundu gye bayita Kyegunda Night Club gye bakubiranga gwajjukira emyaka egyo emyaka gye nnakulabye akadde kano Kyegunda Night Club akadde kano mugijjukira gye bayitanga Suzana bagikyusa Suzana Night Club akadde kano myaka egirika akadde kano bagiyita Labamba abali ennakulabye era nga bamu kubali ku kibiina ekyo kye bayita Kampala City 6 band walimu omukulu gwe bayita Andrew Kyambadde waliwo omukulu Simon Kate Nsubuga waliwo Michael omukulu oyo ne Fred Kanyike basobola okuba tebakitambuza mpola mpola nga bali mu kibiina kye bayita Kampala City 6 band nga bawangalira nnakulabye ebiseera ebyo tuli ku mukulu gwe bayita Eclas Kawalya embeera yasobola okuba ate ng'etambula asobola okuba ate ng'afuna mu ndongo bingi nnyo byasobola okuba ate ng'afunamu era ng'ennyimba zosobola okuba ate nga z'owuliddeko tugende waliwo akayimba ke bayita tugende Dar es Salaam Suzana Buubo ng'akyali muto ofumbye empuuta sizanyira ku ssente ennyimba nnyingi nnyo era nga mu mwaka gwa 1962 omukulu gwe bayita Eclas Kawalya y'omu ku basobola okuba ate nga baayiiya oluyimba era nesobola okuba ate nga luwawangula akayimba ako baali bakayita Kasolo Muje ke kawangula empaka ze baali bategese ze bayita Uganda Television Music Festival era nga omukulu gwe bayita Eclas Kawalya yasobola okuba ate nga ziwangula ezo nno zaali ssente obudde obwo abajjukira ebiseera ebyo yeefunira ssente Uganda weefunira ameefuga hayaya embeera basobola okuba ate ng'etambula omukulu Eclas Kawalya basobola okuba ate yafunako omukisa okuba ate ng'ayimbira Ssaabasajja akadde kano yasobola okuba ate ng'ayimbira omukulu Ssekabaka Edward Muteesa yamukubira oluyimba lwe bayita tugende endayiga omutanda akola era nga yali obudde baali mu kibiira kye bayita Kampala City 6 band nga bagenze endayiga akadde kano ndoza ekibale district era omutanda yasobola okuba ate nga abasiima ne basobola okuba ate baamuyimbira ekijjulo kyali kyamaanyi nnyo kwaliko okulya n'okukomba amasowaani embeera nga basobola okuba ate ng'etambula oyinza okwebuuza omukulu ono Eclas Kawalya baafuna batya okuba ate nga bayimbira Ssekabaka obudde obwo nkujjukizaako omukulu nannyini kibiina Israel Magembe yasobola okuba yasomako yali obbi wa Ssekabaka Muteesa nga basomera ku King's College Buddo era mu mbeera eyo yali obbi we era yasobola okuba ate nga yafuna ekyenjawulo okuba ate nga bakwatagana ne bayimba aba bandi eyo gye bayita Kampala City 6 band nga tukyagenda mu maaso omukulu Israel Magembe oyinza okwebuuza Israel Magembe yazaalibwa omukulu gwe bayita Samuel Wamala omukulu oyo yaliko katikkiro wa Buganda mu mirembe emicwa yasobola okuba ate yaliyo taata we era n'emyaka gyana Ssekabaka Muteesa asobola okuba ate nga amulonda n'abeera katikkiro paka 1948 tuli ku Eclas Kawalya ng'asobodde okuba ate ng'atambula music we ng'avudde ku Kampala 6 band yasobola okuba ate gatta n'omukyala gwe bayita Hadija Namale ne basobola okuba ate nga baadigiza ekibuga era basobola okuba ate nga bano be baafuula akatundu k'ennakulabye ekifo ekyokusanyukirwamu abajjukira ebiseera ebyo nnakulabye ayaya bakuba ennyimba nnyingi ezasobola okuba ate nga zitambula era mu mwaka gwa 1969 abajjukira obulungi munnakatemba gwe bayita Byron Kawadwa yasobola okuba ate nga abuzibwawo abakulu abasajja ba Amini nga kigambibwa nti omukulu Byron yali ayagadde
ku mukyala ate nga n'Amini amwagala. Mu mbeera eyo Ecras Kawalya yasobola okuba ate yali mu muzannyo ogwo olw'embeera nti Byron baali bamututte. Kati omukulu Ecras Kawalya yasobola okuba ate nga akulemberamu omuzannyo ogwo gwe bayita amakula g'akulabako, era ng'omukulu Ecras Kawalya yazannyanga nnyonyi ntono. Abajjukira ebiseera ebyo mu mwaka gwa 1973 Ecras Kawalya yeegatta ku kibiina kye bayita Razor Band, era nga kyali kikuliwa omukulu gwe bayita Fred Kanyike. Nenga ekibiina kino ekya Razor Band kyatandikibwawo omusajja nfaafe w'omukulu gwe bayita Ali Fadul, yali mukwano gwa Amini Nfaafe, era basobola okuba tebayimbiramu awo nno. Waliwo abayimbi ab'enjawulo nga Fred Mbalire, Bire Mutebi, Adija Namale, Fred Kigozi. Awo nno Razor Band nesobola okuba ate nga kitambuza. Obudde obwo baali bawangalira walinga ekitebe kyabwe kiri ku Bat Valley Club. Akadde wano oyinza okuyitawo obayita ku obligato. Gwe kutegeezako omukulu gwe bayita Ecras Kawalya obadde obimanyi. Mpola mpola bwe tugenda nga basobodde okuba tebatambuza omukulu Ecras Kawalya mu mwaka 1979 basobola okuba tebatalaaga ebweru, bagendako mu America, Japan n'okwetoolola ensi yonna, nesobola okuba tebakuba omuziki. Era ng'eyo gye baali ku kyeyo nga bakuba omuziki basobola okuba bafuna obutakkaanya olw'embeera nti omukyala w'ono omukulu gwe bayita Ali Fadul yasobola okuba teyezza ebyuma byonna ebya bandi eya Razor Band. Omukulu Ecras Kawalya kwe kuba ate nga yatabuka n'agamba ekibiina kankiveemu. Yakomerako wano n'asobola okuba teyadda mu Afrigo Band, n'asobola okuba ate nga akitandika, era nga bawala be baali bamubaakinga okuli omuwala gwe bayita Joanita Kawalya akadde kano ali mu Afrigo Band, waliwo n'omuwala gwe bayita Rose Wanyana, waliwo Margaret Kawalya naye yasobola okuba ate nga bamubaakinga obudde obwo mu Afrigo Band, era nga mu mwaka gwa 1985 yasobola okuba ate nga asemba ku stage, ate nga 25 omwezi ogw'omusanvu 1986 bwe yafa obulwadde bwa kansa, yafiira saidi zaawe Bulange. Omukulu gwe kutegeeza Ecras Kawalya bangi nnyo abayimbi ab'enjawulo basobodde okuba bazze nga bamuyimbako. Oyinza ogamba waliwo akayimba koyinza okujjukira akadde kano, kayimba ki kabasudda, waliwo akayimba kabasudde kayimba, waliwo akayimba kabasudde ka Basi Dunia nga wadde bagere waliwo bagamba batayibala ebigambo biba biganye munansonyiwa nga wadde bagera essa nti awakula ennume bukyanga Kawalya avaawo mpawo yasika. Fe abaddawo twajja na byaffe laba ennaku, bambi ebibi yaziikwa nabyo laba ennaku. Wadde bangi bajja bakopperera bagonza obulago, naye obwanguli Kawalya bwawufu. Omukulu Basi Dunia Basuda yali amuyimbako, n'omukulu bayita Fire Bongola akayimba ke bayita Tulotulo yasobola okuba ate nga amuyimbako. Bayimbi bangi nnyo bayimbye ku mukulu gwe bayita Ecras Kawalya. Omukulu gwe bayita Eri Wamala yayimba akayimba ke bayita Akaana ka Kawalya Kawanyana, yali ayimba ku muwala we gwe bayita Rose Wanyana, yali muwala w'omukulu gwe bayita Ecras Kawalya. Yaleka abaana 18 be yasobola okuba ate nga azaala omukulu oyo, era nga kuliko gwe bayita Rose Wanyana, waliwo Joanita wa Kawalya, era nga yali mu Afrigo Band, waliwo gwe bayita Margaret Katas, waliwo Olivia Nambasa, Herbert Kalibala, Mildred Nandide, waliwo James, waliwo John Sewanyana, Hannington, bangi nnyo. Waliwo gwe bayita Dola Nakalanze, Ecras Kabali, John Kironde, waliwo gwe bayita Waswa, waliwo gwe bayita Katolu Yombya, oyo nno yafa, waliwo Evanas Kombi, waliwo Florence, waliwo Edward Kalanze ne Morgan Masembe, oyo naye yafa. Be bamu ku baana omukulu Ecras Kawalya be yasobola okuba ng'azaala. Yimbera yasobola okuba ate ng'etambula, emboozi tebankadde.